Atido Montisa Iskovia nakalima w'emyaka 3 ng'okusinza ku Oluganda yabula sabiti mu mabega omulambo gwe gulabiddwa omutuuze abadde agenze okutyaba enkungo ono olwadde okutuuka mu kibira amaaso gatuukidde ku ngoye eziwanikiddwa ku muti bw'atunaalayo enduulu esombodde abantu okugenda okwetegereza nga ye nakalima era ng'okusinza ku ngeri omulambo gye gubadde gufaanana abaamutta baasooka kumusobyako n'oluvannyuma ne bamufumita ekiso mu mbiriizi n'okumusalako amabeere ne bakuliita nago. Abantu tuli mukwemugati tumanyi nti ebintu byadde byabwa byamukolako byawongo bintu byabadde oli abadde alumya bulumya kirabika mulimu abazze abantu abatali batuufu. Nakalima mu kugenda yali ne muganda wa mannya agasirikiddwa ng'onategeeza nti waaliwo omusajja gwe yasisinkana n'amusaba ennamba y'essimu n'agimuwa kyokka bwe yamukubira n'amugamba agenda n'emitwalo ebiri naye n'amusaba obutagenda kuba omuntu amuyise tannaba kumwekakasa wabula nawalaze mpaka n'agenda era teyadda. N'akutwali ku luzzi nga tuwoza n'amukubira essimu n'amugamba nti onajja n'osula ewange leero ekiro. N'amugamba nti nno nja kujja naye sigenda sulayo. Teyakyama na waka yayimirira mu kkubo. Mama si n'amugamba bali ajje bali emmere n'amugamba kamala okugenda olaba ono kankomewo. Bwe yagenda teyadda. Kuba yali akutera okugenda n'abeerayo. Nyina w'omugenzi Masitula Nalubwama agambye nti mu kusooka yali amanyi nti muwala we alina omulenzi gwe yagenze naye nga tamanyi kiki eyamuse kye yamulanze. Ono yagenze nti ye oba agenze agenya nti era bulijjo atambuka kati ne buziba ndowooza nti aliwa maama we kulabako. Kubanga abadde agenda n'asulayo ningamba baze bannange nga siwulira bulungi omwana ono taliayinza okubanga yafa. Ono era nnyodde engeri muwala we gye yasangiddwamu n'asaba ab'obuyinza okukola ekisoboka okukwata abaamuse. Baamwambula n'empale zonna yali mu mpale ze bbiri ne baziwanika ku muti eyo gye baamusonze kwa babadde olunyanya bweruti. Baamwebasaamu bugazi ono omukono ne basuula eno ono ne basuula eno okugulu eri okulala n'okulala eri. Omwana agenze okulabika nga avunza ayiika nvunyi. Tunoonyereza abantu abo. Tunoonyereza kubanga ennamba ye tugirina. Ennamba tugirina. Wadde simu baagitwala naye ffe ennamba tugirina mu mutwe. Amabeere baagasala ebitundu bye by'ekyama baabitwala. Tuli bubi. Taata tetulina buweerero. Taata ennaku etuluma lwakuba tetulina ddoboozi lituuka waggulu. Kansala w'ekitundu Irene Seguya aliko obubaka bawadde abazadde ku baana baabwe abatuuse okufumbirwa. Omwana n'amaleza ennaku zonna nga tomanyi gy'ali. Bw'aba agaanye omwana mufumbize. Funa omusajja ofumbize omwana omanye nti omwana ali wali kusinga okutambula. Baleme kweteeka nnyo ku balenzi abalenzi b'ennaku zino bayaayi nnyo ate baagala nnyo ebyenfuna. Oluvannyuma lw'okutwala omulambo mu ddwaliro e Nakaseke poliisi ekukomezaawo bwetuneguwa ab'enganda zibagende mu maaso n'enteekateeka z'okuziika. Waswa Baker Ssentongo ne Robert Musanje bakusakidde Green Club Kede TV.